Waliwo ebigambo General Nalweyiso yali ayogera ku bannaffe abo baali beeyisanga abajaasi, ba foot soldiers ba NUP, ne bamuvuma ne bamuwemula. Naye maama wange General Nalweyiso, abantu b'ogamba okukuwabula nti oba bandi kubuuliridde oba ne bakuwabula mu kifo ky'okukuvuma, ebyo obigamba abantu abategeevu, abagunjufu, abantu balamu, abalina empisa. Tosobola kugamba bantu abagwenyufu, eh? Abasiiwufu b'empisa nti basobola okubuulirira oba okukuwabula. Tebasobola. Ensonga yiino, General Nalweyiso, nze nkuze nkaddiye n'atera n'okufa. Nkulidde wano mu Buganda, ndi musajja Muganda. Jjajja wa jjajja wange Daniel buli ggwanga yeebasaawo e Magere. Jjajja wange azaala kitange Bwa Ddene yeebasaawo e Magere. Tetukiwulirangako wano mu Buganda, ate ndi munnamawulire, ne mu nsi yonna nti oba e South Africa oba e Kenya, nti abantu basobola okuvuma ne bawemula abakulembeze bwe batyo. Tekiriiyo. Ndi munnamawulire anoonyereza, tekiriyo mu nsi yonna. Abantu basobola okutabuka ne Donald Trump mu America, basobola okutabuka ne Ramaphosa e South Africa, basobola okutabuka ne Ruto e Kenya, teri kuwemula. Kino ekiri wano geyeena yennyini. Abantu abagwenyufu bwe batyo, General Nalweyiso, tobasuubira kukuwabula. Ebigambo ebyakuvumiddwa tetubiwuliranga nako. Ebigambo bye bakozesezza ku social media bye bakuvuma, Katonda ali mu ggulu, abantu setaani yennyini tebasobola kuvaamu kigambo kya kuwabula. Nakulire ng'ogamba nti bandibadde bampabula. Tebasobola. Bwe batyo bwe bali, tebasobola. Bantu bayonooneka okuviira ddala ku mukulembeze waabwe waggulu, bononefu.